Yamanya n'eddoboozi nze Juli nanyini byo nanyini muhabba. Omulabi wa Tawira TV, Tabula Radio. Nkugamba nti Tawira Radio ani Tawira TV tulina omuweerezo wa kabi. Omwana muwala naga wa Mariam omuzira nkima omubwati Program mvuka w'ekyeyo bambi mubeerewo mumulabe kuba mwana muwala mulungi atuweereza Program omuvubuka w'ekyeyo n'omwana muwala ow'enkima naga wa Mariam bambi temusubwa temujanga okosharinga likinga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babuzaako mikwano gyange mwenna abalabi ba Tawira Radio Tawira TV nga gobeereyo omuvubuka w'ekyeyo tomusubwamu musinga mu kintu kino buli omu ensi gy'olimu mbaagala nesobola zimenya zonna kuzimalayo naye gwe ebbanga ly'omala ng'olaba omuvubuka w'ekyeyo bannaye mmwe mutufudde kye tuli obudde buno. Programu nga bulijjo eyingiddewo omuvubuka w'ekyeyo nange omuweerezaawo omuzukulu wa Mugema atudde Bbira Busiro omuzira nkima naga wa Maria mu nnyumba mbantuuse okuba ate nga nkuweereza. Olunaku olwaleero nga bulijjo programu eno kumanya ku ndowooza z'abavubuka gwe mulamwa gwayo kwe kumanya ku ndowooza z'abavubuka mu bintu eby'enjawulo oba oliawo kinaakyusa obulamu bwaffe oba omulembe guno omutebi. Remember nti omulembe guno Kabaka yagukwasa ffe bavubuka. Era olunaku olwaleero ndi wa mukisa okuba nga nkyazizzaako omu ku basajja emmekete wano mu UAE era nga tumulabira mu bintu bingi wabula byonna tufunye akakisa tumusinkana agenda kuba nga tubiyitamu kimu ku kimu. Omukulu nsanyuse okulabako. Nsanyuse nange okubeera nga nkyazaako wano mu studio zammwe ennungi eza Tawira Radio Tawira TV. Amanya nze Shabani Lugobe nga mpangalira wano mu kibuga Abu Dhabi mu ggwanga erya United Arab Emirates. E Uganda mpangalira mu bifunga bya mirundi ebiri Bulenga ne Wakiso. Musajja mufumbo era emirimu ngitambuza bulungi. Yaziza mukwano balugobe babeddira kinze ndi muzira nkima ate gwe beddira ki? Balugobe beddira nti nze yange gye neddira ente ya Lubombo etalina mukira naye ate tubasanga ne mu kika ekirala eky'omusu byebika ebyo amannya agagatta ebika naye ffe nga tuli basajja bante eya Lubombwe. Mukwano toyanza galeputale oli mu programu omuvubuka w'ekyeyo era nga omugenyi waffe olwaleero yo n'omusajja tumulabidde mu bintu bingi akwegamba akoze wano ebintu bingi omuvubuka buli omu byeyandyegombye ate ng'era bangi bamulabirako wabula olunaku olwaleero tugenda kuba nga tubiyitamuuko. Omukulu Shabba ne bulamu bw'ekyeyo obusanze otya nga ggwe omuntu? Mpozi obulamu bw'ekyeyo mbutambuliza mu byeyo eby'enjawulo. Ndi muntu akubye ebyeyo eby'enjawulo mu nsi ez'enjawulo era nga ebyokunyumya ntuula obudde ne buziba nga sikumaliddeeyo kino oba kiri naye tugenda kuyitamu mu bitono. Omuntu yenna ali ku kyeyo oba atetenkanya okugenda ku kyeyo biki by'oteekeddwa okumanya biki by'otaddamu kusuubira. Edda twasuubiranga nti bwe ŋŋenda ku kyeyo nga nkola ssente nga nzija nga nkola kino nga nkola kiri naye ensi yakyuka okutambula kuba kulaba okudda kunyumya. So katugenda yitako mu bintu ebimu omuntu by'otakyasuubira nti bwe ŋŋenda ku kyeyo ŋŋenda kuyoola ssente nkomewo nkole kino oba nkole kiri. So kati omuntu yenna asuubira okugenda ku kyeyo ky'olina okumanya nti teriyo ssente ze bayoola, ssente bakola nkole ate oteekamu obudde ebintu by'okukola ku byeyo okolera ku budde n'omanya nti wagenda kukola n'okola. Tetubiri muga nti nze nava eno nasoma nnyo degree nina eno nina eri. So olina okubeera ng'omanyi nti bw'ogenda ku kyeyo kyonna ekijja ky'oba olina okukola. Nyine nga tonnavaawo abaana bangi betusanga wano n'agamba nze ndi degree holder ndiki nze nkola kino nze nkola kino like nze ndi degree holder oba n'agamba nze siteekeddwa kukola nammwe. Oluuza abaana ab'ekikulu ekyo yesi gye bali tubalaba ogenze n'okikoonako ate ne lwaka tukyogereko ekintu ekyo nga gwe omuntu okyogerako ki? Okusoma kulungi. Omuntu yenna ali eyo alaba nga olina omukisa ogusoma n'essaawa eno atalina degree oba akyali wansi ng'opulaninga oganja agenda ku kyeyo. Soma. Okusoma kulungi kuba kuyamba naye ebintu by'oku kyeyo ky'osooka ng'okumanya nti nina empapula zange naye ate sinza asoose okusoma kuba ojja kulowooza nti ojja kujja olina master yo olina PhD olina degrees meka ogambe nti nze bwe ŋŋenda eyo olutuuka abajja kutunula mu mpapula zange bampa omuliro. Nedda. Waliwo ekintu
ekitunda ku kyeyo kye bayita experience. Ate mu nsi ez'enjawulo kati ngeno gye tuwangalira mu United Arab Emirates okubeera ng'obadde mu Middle East n'ensi zino ez'eddungu ez'omusana kye kimu ku bibasooka okutunuulira ne balyoka bajjayo empapula zo nti empapula ogenda ozireeta oluusi ate ne bagamba obumanyirivu bwo bungi nnyo ate ne bagamba guno omulimu gwezza okusaba tojja kugukola. So kati kiba kitegeeza nti empapula jangu nazo naye sooka okkakkaneko onoonye kiki ky'osobola okukola ofune obumanyirivu bwe baagala obw'okubeera nti olina obumanyirivu bw'ensi zino ez'amalungu, then ekyo kijja kuwa okubeera nga atojjayo empapula zo ng'omaze okufuna experience obumanyirivu obwo obw'ensi zino, then ate awo oteekeyo empapula bakubeere nga bakola ki nga bakwongeza ekifo gwe ky'osuubira ekijja mu mpapula zo. Mukwano tweyanze so abantu abaddeyo ne muwoza mbu mukawenga degree holders ne muvumirira abalala nsuubira ekintu ekyo si kituufu. Awo bwennyini butereevu tukulabye oli mu bintu bingi ebyenjawulo ate nga obikoze ate ng'era okyabikola era nga gwe founder wa Wakanda Entertainment era nga ye gwe CEO. So Mukulu Shaban, kiki ekyakusikiriza okutandika Wakanda eno Entertainment? Wakanda Entertainment ensonga nti ekwatagana na bintu bya mizannyo, kintu kye twatunulamu ennyo kwe kubeera nga omuntu ajjayo ebitone by'alina. Nti twagamba nti Wakanda Entertainment eri ku All African Talents, tugamba nti ebitone bya Africa byonna. Africa tulina ebitone ebyenjawulo, tulina abaddusi, tulina abawuzi, abasambi b'omupiira, kati emizannyo gino egy'ekizungu gigenda gijjamu golf, okubeera nga bazannya tennis, lacrosse, egyo emizannyo mingi. Kati omuntu ali eyo nga gwe wakula nga emizannyo egyo tozizannya, essaawa eno bw'oba ku ggwanga obudde bw'olinamu obutono ofuyeeyo ekifo ky'okugyebakamu kuba tubeeramu SC ne zitukuba amagumba n'obeera ku mulimu n'oba ne pressure. Obudde obwo bw'olina obutono genda obufunemu ky'obukolamu, genda ogende ku mazzi owuge oli mu obwongo buwummule, genda oddukemu amagumba gazuukuke, genda ozannye ku kapiira amagumba gazuukuke. Omulembe guno gwe tulimu Omutebi gwetaaga abantu nga bali fit, balina si byakuzuukusa nga balinga abazuukusa oba eyakubiddwa emiggo. So engeri gye tuba nti owangaliramu SC, okoleramu SC, omubiri olina okuguwa n'oguwa ebiguzzaamu amaanyi. Abagenda mu gym ne bagendayo naye ekintu ekituufu omuntu kye yalikoze yenna ali ku ggwanga tewali yemanyiizizza byuma kuba tujja wano gym nyingi. Byuma ki byoyogerako? Byuma bino bya gym ebyokusitula. Omuntu yenna amanyi nti togenda kukola nnyama, kuyingira mpaka za kukola nnyama. Wali badde ofaayo nnyo n'okozesa omubiri gwo. Wadde manyi gym eno yesinga kutulaba abantu bangi oba ndi munene nnyo banjagala kukola bunyama, mayinira abasajja baagala nnyo gym okukola obunyama just ku muntu kubeerawo ng'alina amaanyi. Akanyama tekigamba nti olina kugenda mu gym mukka. Lifts okusitula kuno kuyambako, naye ate oyinza okusitula oluusi ng'oyagala okola ennyama etajja kujja. Ekijjo kye bajja okukola mu gym bajja kuba tuyinayo empeke oba emikebe girimu chemicals ezo nutrients ze bakuwa omubiri ne gukola ki ne gugejja. So ekyo kijja okukola nti wano ojja kuba obisobola okola akasente kajja, naye ate bw'onadde Uganda bijja kukomaawo. Bano nansonyiwa okusalamu ekirimi. Abasajja kiki ekibaagazisa obunyama obwo bwe bakola oba bwe mukola? Kiki ekibaagazisa obunyama obwo like bulina mugaso ki erimu? Nakulanga mpulira ebintu by'abawala abamu bye boogera. Jagala musajja akanyama American Haiti, ate ne tubeera n'obuzibu nti kati twajjirwa zino wrestling ne tujjirwa abazannyi ba firimu. Kati twakula tulaba nti bye balina ki, bye balina obunyama bye bayita mu mbeera ey'ettabbu, bw'agenda n'akwata emmundu akwata bbiri, bw'agenda nkola bwati. Kati ebyo omuntu yenna bimupuushinga n'agamba ndowooza bwe naakola ebyo bye bijja okunnyambako okuyita mu mbeera emu oba endala. So ate nga si bwe kibeera. Katugambe nti kuba kwagala oba ebeera hobby ya muntu n'agamba nti nzikankola akanyama kano bwe kati
naye kati nze ekyange kubeera kukola ki fitness omuntu kubeera nga mulamu so ate oli agenda n'ateekamu ebyo n'asitula n'ajjuzaawo ye hobi ye yakukola mubiri kuba omubiri nakyo kyagalwa nga bw'olaba omukyala bw'aweeweeta enviiri n'akola buli kimu ekimuwunda okwewunda kw'omusajja kanyama era ojja n'otunuulira nti omusajja yenna bw'avaayo ne yeewunda n'akola obunyama ne bwe ziba bbiiru nga mwagenze ku mirimu gino egya wano ebintu byawe byawukamu owakanya bamutyo singa omutono bamutyamu newankubadde nga tekayina kye kali omusajja yayimba n'agamba nti balaya bakola obunyama wakawambwa naye ng'ate bw'amala okukola akanyama ne bamuyimiriza wali waako ow'embwa toyinza kugamba nti gw'onaava eri nomala gamutomera kye kati eno body talk oba omubiri gwe presence gy'aba nayo emuyambako okuyita mu bintu bingi tweyanza omukwano tweyanzeege naye nga tuze ku wakanda eno mizannyo ki egirimu oba biki lisiti ya mizannyo ki egiri mu wakanda mainly oba biki ebikolebwamu wakanda twatandika nga tutunuulidde nnyo amazina ag'ebika ebyenjawulo ebyaffe ebyekifirika nti twatandika n'amazina amaganda ne tuyingizaamu amazina abateso basically aga Uganda naye bwe twava ku ekyo ne tuyingizaamu amazina amazungu nti gayambako nago nti omuntu gasobola omupromotinga ne gamutwala ku level endala ku guno omutindo gw'ensi yonna obudde buno tuyinamu amazina ag'ekika kyonna ewaffe e Uganda okay ne tuyingizaamu ne gana amazina ge baliise nti aba break dance n'abazina mu kwaya nti mugenda kuzina abantu tiimu ne muzina amazina ag'enjawulo ag'ekivubuka agajjayo gonna tugateeke wamu nti mu wakanda mulimu amazina kiki ekirala ekiri mu wakanda ekirala tugattamu amazina ne tugattamu okubeera nga tukola fitness ow'enjawulo nti tuyingizaamu okudduka ne tuyingizaamu fitness yonna workouts zonna ezikolebwa oba omuntu agamba nti nze njagala kola kiwato omukyala obufunze wajja mu bintu bya fitness bantu naddala bano abateesobola kubawa mibiri omuntu yenna awulira nga teyeesobola oba omuntu yenna oba oyagala kusala lubuto oyagala kukola kanyama akaffe ke tukola tusobola okuyambako ne tuconnectinga ku gym ez'enjawulo ayagala okukolaako ne tumala kukuteekamu kiri n'obeera fit kuba n'atali fit mu gym oyinza okulemwayo so kati bwe tuti bwe tukikwasaganya ku mutendera ogwo kati twongeramu ebintu ebirala tulinamu okuwuga twadde tufunyeyo n'omukisa nti mubamu be tulaga nti tuyigiriza abantu okuwuga ate bo batuwadde chance ne batugamba bwe muba mulina abantu abaagala okufuukira ddala ba professional oba okufuna obumanyirivu mu bintu by'okuwuga n'okutaasa abantu abagudde mu mazzi tujja bbawo omukisa basome tubawe ne certificate eziraga nti baasoma ebintu by'okutaasa abantu oba bayita ba lifeguard ku mazzi so omuntu yenna ali eyo nga yandiyagadde okubeera ng'ofuuka lifeguard wano mu UAE osobola okuntuukirira nembeera nga nkuconnectinga ku college esomesa nobeera ng'ogenda obeere nga weefuukira lifeguard oyiga okutaasa abantu mu mazzi nti kiyamba nnyo nti bwe tuba nga tuli ku luyaato ba lifeguard basatu muvudde ku kyeyo mugenze eka mwagala okuba nga mukyakalako ku mazzi mumanya nti ako tulinako ba lifeguard abasobola okutaasa bannaffe abalala singa tuba tugudde mu mazzi alright tweyanza mukwano tweyanzeega abantu obubaka mubufunya gweeyo yonna ali eyo ng'owulira weetaaza okuwuga tulaba wano abantu bafa ku boat cruise balema okubalansinga eryato so mujje mubeere nga muyiga okubalansinga eryato ate mulabike nga mwebeereramu omukulu Shaban kyetaagisa ki omuntu okuyingira wakanda wakanda tetulinawo kyetaagisa gwe kubeerawo ng'olina obudde requirements nti omuntu alina kusooka kuba na requirements zino okuyingira wakanda entertainment obudde bwo ng'obulina ng'ojja ffe ng'otubuulira njagala kuyiga kino nga ffe tukubuulira biki by'oteekeddwa okukola kye twataddewo nti omuntu kati ayagala okwegatta naffe buli mutendera tulinawo
uniform eyambalwa nti omuntu ayingira n'asasula $50 ne bamuwa t-shirt emulaga nti member wa Wakanda. Kati bufuna t-shirt eyo yekulaga nti oli waffe buli tugenda okukola training ez'enjawulo gy'oba olina okwambala n'obeera ng'otraininga naffe. Kakati mu Wakanda eno omuntu asobola okujjamu nti tugeze Maria mu video ne nga njagala kuwuga kwokka nsobola okugamba nti njagala okuwuga n'okudduka n'okuzina oba nnina kujja nti we mbanze kuwuga mbeera ku ekyo sikola birala oba byonna omuntu wali wa ddembe okubyetooloolamu. Omuntu wa ddembe okukola byonna kubanga byonna mitendera gya kubeera ng'omuntu atereeza obwa fitness we naye ekiyinza okujjako bwe budde nti tujja kuba tulinamu ennaku ze training okuwuga ne tubamu n'ennaku ze tugenda okudduka ne bamu ennaku ze tuzannya omuzannyo gwe bayita ogwa lacrosse ogwo gubanga gwa leisure omuntu yenna asobola okuguzannya okwata akati n'oteekamu akapiira n'oweereza omulala kitegeeza nti muba mudduka naye ate nga si byamaanyi so kati ennaku ziyinza okukuyitako noba nti ate nina off-em kati kiyinza okulema okuwasaganya naye bw'ojja n'okola off yo noba nti yange yakuwuga lwakutaano kawungeezi nga tugamba kati gwe ssaawa bwezi ti obeera olipootinze naye ku nsonga eno ey'okuwuga abantu mubawa ne swimming costumes oba wajja nazo kuba omuntu ajja wulira ekyaga Wakanda yagabudde nze sijjagala nabiwuga osanga banampa oba omuntu alina okujja n'ebikozesebwa bye nga omuntu. Okuwuga kuno tukyakozesa ze bayita public beaches nti beaches zikozesebwa abantu bonna gujja ne tutambula naawe tugenda naawe mu mazzi n'owuga nga bwe tucontrollinga okujjako bwe tugamba abagenda okugona mu lifeguard abo balina kukozesa institute erina swimming pool zaayo ne ocean sides ziriko reserve gundi ezo beaches kwe balina okukolera ebyo biri walala naye abaagala okuyiga kuno okwaffe okwa bulijjo okuwuga njagala kuyiga kusurvivinga mu mazzi tuyina ojja ne costume yo yambala short yo oba tight n'aka t-shirt ne tuyingira ku beach yaffe ya public. Alright mukwano tweyanzegera nga olunaku lwayo nabage twakyaziza omu ku ba CEO banga be bafounder ba Wakanda Entertainment ekibiina kya kiri awo meenero omulamwa gwakyo kubanga abantu babeera fit era ekitundu kyaffe ekisooka mu kiwulidde katugendeko mu bulango bw'abakama baffe tukomewo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri era nga tukyalina omugenyi waffe nga tuyisaako mu bintu ebimu byakola nga ye omuntu around temubaako mubeereeko tukomawo. Olutalo nga luwedde tuliyamba n'engule tulivimba mu Uganda empya yo yenze Bobby Wine alongside ya era nga tulaba Tawira TV ne Tawira Radio ebera online temugivaako. Abalonye mbakulisayo mu kuwumulamu n'okuva mu bulango bw'abakama baffe kansuubire nti buli omu anyweddeyo ettondo ly'amazzi. Nenga banange mbagamba nti programu ena batuteekamu ensimbi bannaffe aba Mariam Foundation Uganda nga bano bo bakugamba bajja kudduukirira muntu wa wansi asemberayo ddala ku ground naawe osobola okubeerayo n'ogamba ani naye ekintu kyensobola contributing oba pen emugiwa omwana asoma oba kyo oba kisawo kya lugoye osobola okukwatagana ne bannaffe aba Mariam Foundation ne mubeera nga mukola ensonga eno osobola bafuna ku namba y'essimu 055 446 5563 bebo obeera ajja kubeera nga obafuna ate era nekugamba nti gwoli wano oyagala kukuba bifaananyi olina mbaga olina kwanjula olina nnika olina ki tulina bannaffe aba Motion Empire tebakuba bifaananyi beererula so beera nga oba contactinga ojja kubeera nga ofuna kyeweetaze yita ku namba y'essimu eri 054 367 6090 bajja kubeera nga bakuwa services ennungi. Tuli mu kitundu kyaffe ekyokubiri n'omukulu Shaban omukulu CEO wa Wakanda Entertainment era nga twakomye nga tuwa ku listi y'ebintu ebikolebwa mu Wakanda Entertainment era nga twasone tulaba okudduka okuwuga tugagenda kubanga byonna bitumalirayo ate tulabe kiki ekiddako sebo ng'ogyeko okuwuga okudduka bintu ki ebikolebwa ebirala mu Wakanda Entertainment. Nga bwe kuli nti omulamwa gwa kuzuula bitone tetulina nkomerero ya bitone abantu abamanyi okuyimba abamanyi okuzannya firimu abaddusi ababuuka emiguwa buli muntu yenna tumwaniriza mu Wakanda kyetwagala nti tuva kimu ku kimu ne tumanya nti kati tulina ttiimu y'abantu
10 abaddusi, 5 abakubi b'amazina, 7 bazanyi ba firimu. Kati mwebyo tumala ne tugatta ne tubaako n'ebituyunga ng'awamu. Ne tumanya nti omuntu yenna yali yeetaaze eki, nti omuntu yenna mu mulamu wenna atambuddeko wali yeetaaze okumanya okuwuga oba okwetaasa mu mazzi. Eyo nebeera ensonga gy'otalina kubuusa maaso. Nti omuntu yenna atambuddeko wali badde obeera n'omubiri ogulabika nti gundi yatambulako n'abeerako mu nsi ezirimu abantu nga bw'oba otambudde n'omanya nti mbaze abantu 10 ndabyemu Vigi Junior gwayita Sande Masavu omu. Tugambe nti olabye ku bantu abali fit kuba zino ensi za mizannyo buli budde. So kati tetuyinaawo nkomerero ya bitone. Buli muntu yenna ayina ekitone kye nga kiri ekimwokya naye ayagadde okuyiga ekitone ekirala asobola okujja ne tubeera nga tukimutraininga. Kwega byonna ebitone tubiyina mu batendesi ab'enjawulo n'abantu ab'enjawulo. So kati omuntu yenna ali eyo togamba nti ate nze oba nze mmanyi kwekulula, nze mmanyi kukuba ssama ate n'otajja. Jangu tujja kufunira banno obeere nga gwe ekyo kitone ky'okitambuza oba oli awo ojja kijja mu kyokyagalamu. So kati nyine mukulu Shaban, waliwo abaana b'osanga waliwo n'omuvubuka omu gwe nalaba nga awandise firimu ye bulungi agirina mu kompyuta ow'empapula zonna naye nga awulira alina feeling y'okuzannya firimu era nga n'okugiwandiika yagiwandiika naye nga ali muntu ogwo ate nga firimu etagenda gizannya muntu omu ate nga oba oli awo mu UAE talina muntu yenna gw'amanyi oba asobola muyambako. So omuvubuka ng'oyo omuwa magezi ki? Ekiseera kino wekituuse omuntu bw'atyo kati gwe tusinga okwetaagira ddala kuba kati tulina firimu ez'enjawulo zitutandise okuwandiika n'ezaawandiikibwa zetwagala okutandika okubeera nga tuzannya. So kati omuntu bw'atyo tujja kuba tumwetaaga aleete firimu ye tufune baproducer baffe ab'enjawulo bajja okugiyitamu badirectors bamuwabulemu mu biki ebyetaagisa okukolebwa. Then oluvannyuma tulina firimu ezigenda otandika okufuluma omwaka guno we guggweeramu eno embeera ya COVID ey'obutakuŋŋaana. Firimu ezo zizannyibwa mu Wakanda? Firimu ezo zijja tandika okuba nga zizannyibwa ng'era Wakanda yeziwumamu omutwe okubeera nga zikola ki nga zizannyibwa. So omuntu yenna ali eyo nga wali yeetaaze okuzannya firimu ng'oli wano mu UAE tutuukirire kuba tujja kuba twetaaga abantu abawerako. Firimu tezannyibwa muntu omu. So gwe ali eyo teweenyooma totuulira kitone kyo beera ng'otutuukirira. Essaawa eno we tuli tulinawo firimu empandiike eziwerera ddala nga 7. Abaana munne babeereyo ne baagala ebintu bino naye ebintu neenera ebisinga okutiisa ngenda kugendayo bansabe ssente bitya. Siigira omuntu oba omwana ali eyo ekifaananyi ekya Wakanda singa aliwo eringo joininga. Wakanda engeri gyeri nti yo nga yo gwe mutima gwayo. Tulinamu basponsa be tulinamu ababadde bajja okuva emabega nga batuteekamu ku ssente. Tutuukirira basponsa baffe abo buli tuba nga tulina production gye tugenda okukola ne babeera nga batuyambako. Omuntu kye twali mwetaaze ye alina kyalina ng'ayagala naye akibeeremu yalifuddeyo nnyo n'atutuukirira. Bw'amala tutuukirira ekintu ekyo bwe kigenda kitunda tubaako engeri gye tutandika okubeera nga tusasula abantu baffe abalina ebintu byakoze ki bye bazze nabyo. So tagamba nti ate ngenda kubeera bwe nti ne butya kyoleese kye kijja okutunda ate bwe kinaamala okutunda kijja kubeera buli lunaku kyeyongera bweyongezi ng'okifunamu ky'onaaba olina okukifunamu. So kati omuntu yenna ng'olina ky'olina tambula olabe bw'otambula oba otutuukirire ku nnamba y'essimu 0582 305 eri buli wamu. Eri tuli ku Instagram, tuli ku Facebook, tuli ku WhatsApp, buli wamu. Soko diddemu ne mu Luganda. Ennamba eri 0582 305 660. Nze Kamwa Koogera nze njikwata buli mukutu kweri nze ndiko
era mba nkunnyonnyola buli kimu kye waaleetaaze. Okay, mukwano tweyanza tonyanzeege ennamba y'essimu banne mugitegedde mu mwenna abali mu mbeera eyo abeetaaga okuzannya banne mugikubeko for business only abantu abasinga mufuna amasimu ate ne mudda oba oli awo mu bintu ebirala naye levels we munaazifuna temujjusa so kigendeko strictly business. Omukulu Shaban nga tukyali ku biki ebiri mu Wakanda biweddeyo oba bikyalimu? Wakanda ekyali ngazi bwetandika ojjunnyula tetugimala. Ezo key points ezirimu bye mukola. Yes, ebintu bye tukyatuddeko essaawa eno byebyo ebitonotono olw'okubeera nti abantu be tukola nabo balina obudde butono. Kye tuliko nti twagala omuntu ali ku kyeyo aleme kwebowa mu budde bwe obw'eddembe abeeko kyakoleramu. Tomanya ky'olabanga ng'ekitali kikyo kisobola okufuuka ekyate ne kikongerayo ku ddaala. Alright, sebo tweyanzege twagala still otubuulirewo kuba ffe ng'abantu twakikwata nti omuntu okutandika ekintu oba owuninga kyetaagisa nti oba musajja ali awo alina ebizimbe, musajja alina ssente, musajja alina ki, gwe ng'omuntu kijja kitya okuba like wakikola otya kuba omuntu ali eyo asobola okugaana nga njagala okukola kino naye nzaani. So sigira omuntu ekifaananyi omulala yandyetaaze oba okugwa mu kategole eyo oba oli awo ng'atya olwakino oba sirina ssente nnyingi oba alina ki kyetaagisa kyo tandika entertainment company ng'eyo. Okola ekintu kyonna tekuba kubeera nti oli mugagga. Obugagga obusookerwako bugagga bwa bwongo ng'omuntu. Bw'otuula kye tugamba nti weezuule tokola ki teweenyooma. Bw'otuula awo n'ogamba njagala kukola kino beera ng'okikola ki otandikirawo. Bw'owulira ng'omutima gugamba tosobola guwakanye kubanga obugagga obusookerwako bwe bwongo bwo. Buli w'onaatuula ng'olina ky'oyagala okukola tekijja kutambula. Kyakulabirako singa omuntu otandika okusoma n'omala n'ogamba naye nze n'amalako kigenda kuddayo. Kiyinza n'okulema oba oli awo. Singa otandika okutambula n'ogamba nti kati ntambula ngenda nva bodabe ngenda Alaini siina amuddira mu nsawo. N'otambula n'otuuka ku bus station nga tolina ssente n'oddayo emabega kitegeeza tojja kgenda. Naye bw'onaatambula n'ogenda mu maaso ng'otambula tomanya mu kkuba awo wakati wajja okusanga omuzaakisa wajja okukusanga agamba obadde olagawa kulaba omaliridde. Kati ndetto naffe bwe tutandika nze natandika ekintu kino nga ntandise kyange nga nze ne nnyongerako mikwano gyange babiri ne tweyongera basatu ne tugenda nga tuwera ne tutandika otteekamu bannaffe abalala. So tekiri nti kyetaagisa kutandika na ssente otandisa na mutwe gwo n'obulira banno ki ky'olya kye mwalikoze. So mu mbeera eyo mwe mugenda nga abantu abalina essente babasanga ne babeera nga babongeramu ne mukola ekintu ate oluvannyuma nammwe kye musobola okubeera nga mukifunamu essente ate ne kifuuka kya ssente kubanga ekintu buli wekigenda nga kikula kifuuka kya ssente. Essaawa eno oyingirira bwereere mu Wakanda oyinza okwesanga myaka 5-10 omukama nga asaasidde ate ng'omuntu yeetaaga tekiyingirira ssente olw'okubeera nti kijja kuba kigaziyo oba oli awo. Wekinaafuna amaka agatudde entende gajja kuba geetaaga okugafuna. Wakanda eno tugirabawa myaka nga 5. Kiki kye tuba tusuubira mu Wakanda? Mu Wakanda myaka nga 5 myaka nga 3 omukama nga atuteereddemu emikisa ejja kubeeremu ku entertainment industries ezoogerwako kuba teri akola nga ayagala kudda mabega. So kati okusinziira kwe tusinzidde twagala tuyingire movie production eyo tulabe ng'etupushingako kufulumya firimu ezaffe ez'abana Uganda n'ezirimu bannaffe abeeru abanaabakkiriza twegattako bye twatandise okwogereza. So tugiraba ng'ejja kuba nga yemu ku industries ez'amaanyi era omuntu gy'abeera nga atuukirira n'amanya nti sigenze wakyamu kye nalonda kyekyo. Alright, mukwano tweyanza era nga tukyali ku Wakanda nga twagala gimaliriza. Olina kyewajjusa okutandika Wakanda eno? Twogere ku birungi n'ebibi sofa bye waakafeesingako okwo.
ebirungi biri nti ekuyambako okubeera ng'ozuula ebirooto byo, ekuyambako okubeera ng'omanya abantu. Ebibi ebigirimu nti ofuuka liiso ly'abantu ne kibeera nti oyina kukola ebyo abantu bye baagala, so si ggwe by'owulira by'okola ki by'oyagala. Kitegeeza oba ofuuse mukozi w'abantu, ekyo kikalubamu. Ekirala nti kimalamu amaanyi nti ekintu ky'oba otaddewo nga kya bwereere, abantu babeerawo emabega ne baba nga bakola ki bakikuba bakizikiza. So kati obwo obuzibu obukirimu nti abantu bakikuba bukubi kukizikiza ate nga kyaki kya bwereere kyakuyamba. Ekirala abantu bakusuubiramu bingi nti oyinza okubeera nti gw'alina entertainment industry oli mugagga nnyo, so kati buli muntu yenna ajja asuubira nti lwazze ogenda kubeera ng'oketalinga oba okwasaganya embeera ze zonna, transport kino kiri, n'atamanya nti kintu kino kwasaganyiriza wamu n'omanya nti kikule nga tuli muli, kubanga naawe ajja ng'oyagala production yeekolebwe, bw'ojja ne bakukolera production nga tosasudde, kitegeeza baba kukoledde omulimu munene. So kati zezo challenges ezibeeramu abantu kulowooza nti ekintu olukyogerako ba bwakulaba ku TV obeera wakola dda, kitegeeza oba olina okwasaganya ensonga zaabwe zonna n'ozimalayo, naye nga kikiramu ekirungi nti abantu bakifunamu ate bambi bakyagala nnyo, n'okubeera abamu nga bayambako okubeera nga bafuna basponsa ab'enjawulo. Alright, mukwano tweyanze kulambika nsonga ezo, naye nga tuli mu kitundu kyaffe ekisembayo era nga tuli ku nkomerero ya program. Omukulu Shaban, tukulabire mu bintu bingi menire wano mu UAE. Okoze ebintu bingi ebi inspiring omuvubuka oba abavubuka menire ab'omulembe guno. Omuntu asobera naga naye njagala kubeerako nga Shaban, kwegamba ovudde ku level n'ogenda ng'olinnya amadala slow but sure. Abavubuka menire bano banjagala olusi ssente za bwangu. Mulimu omwana ave Uganda n'akola nze nkoye bintamye, naye ate ggwe ovudde ku kimu n'odda ku ddala n'ogenda ng'oyambuka. Bubaka ki oba bugambo ki bw'owa abavubuka abagwa mu kko wange eryo wamu n'abavubuka abaagala okukulaakulana oba abaagala okukola ate era nga byokola? Omuyimbi omu yagamba nti omulimu gw'atakoze nga teguliiyo. Bw'oba oyagala okubeera nga Shabani tannakola nnyo naye ate ayise mu biki mu bingi. Bw'oba olaba eyo nola nti awo yaleka yakola ki, ayina waatuuse oba tulinawo waatuuse, kubanga emirimu egikoleddwa n'ebyempiseemu bingi, saagala ate gw'obiyitemu, naye ate tosuubira nti ogenda tuuka wano wendi nga tolina by'oyiseemu. Kitegeeza teriiwo ssente ejja oba kitolinawo kirungi kyotuukako nga kizze bwe kityo tokikoleredde, olina kusooka kukola. Bw'onaga nti bw'onajja ku kyeyo leero oba oli ku kyeyo leero, Shabani omulaba ng'omusinga oba omusinga ssente oba wamusinga nga mu kibiina nga wasoma naye, tojja kukola kyakoze leero straight away. Olina kuyita mu mitendera, kuba Abaganda bagamba buli mbwana olunaku lwayo. Oyinza okulowooza nti olwange lwe lulwate oluusi ne bitakwatagana. So fuba nnyo olabe nga weeteekateeka, ebiwonvu n'ebiko bikyali bingi by'olina okuyitamu. Okufaanana nzoba okufaanana omulala gwe weegomba, olina kukola. Bwe kuba kukola, oyinza okukola buli mulimu ne gwe wasuubira nti toli kukolako. So kati weeweeyo omanye nti njagala ki, njagala kubeera kino, so tandika ogoberera ekyo. Naye tojja ssanga museetwe, ojja ssanga ensozi n'obuwonvu, oluusi oyinza n'otuuka ku ntikko n'oddayo wansi. So tosuubira byamangu kuba tebiriyo, naddala mu nsinga zino ze tuwangaaliramu. Oyina kukola nnyo, oyina kubeera mwesimbu. Ate ekirala amalala amalala gakulembera kigwo. Amalala tegakyakola. Tulina abavubuka nga ye bwe yava e Uganda nga mulimu abajja nga balina famire ennungi, n'omusanga nga ate
atuuse wano amalala ago najja nago wano ne bamaliriza nga ebintu biganye. So amalala ogalekayo nojja ng'omuntu owa bulijjo awo bojja kuwangula. So byebyo. Okay, mukwano tweyanze era nga tuli ku kitundu era nga tutuse ku nkomerero ya programu akakisa kako tabeera ng'otumirako obubaka abafaani bamenera abawakanda biki tuba tusuubire muliro 2021 tumusuubiremu kimenire from Wakanda otumire nako. Bafaani ba Wakanda n'abatambula naffe kyenali yagadde obajjukiza nti mujjumbire okubeera nga mujja mu kutendekebwa nti kati ennaku zino Wakanda mutendekerawa tugenda mu budde bwa winter tutendekera ku Corniche Abu Dhabi ne tutendekera ku Mushrif Park ne tutendekera ne Houdariyat Beach. Bazi n'ekirala omuntu senga ali Ajman ali Dubai ali Al Ain alina kulinnya kujja Abu Dhabi okutendeka oba n'eno muyinayo branch oba sobola okugira nga kwasaganyiriza embeera. Mu kiseera kino tetunakola branch era omuntu yenna atwetaaga tusanga mu Abu Dhabi. Ate omulala ali gyali asobola okututuukirira ku line oba ku WhatsApp oba ku Facebook tusobola okutraininga ng'oli gy'oli ebintu ebimu oba kyoba obuuzizza kyonna tusobola okuwa zibalise guidelines emitendera mwolina okuyita n'obeera ng'okyekozesa ggwe ng'omuntu mpola mpola nga bwe tulinda okulaba butya bwe tunaagaziwa naye nga abasobodde okujja mu Abu Dhabi abasobola okujja mu Abu Dhabi nga tugaidinga online kyonna ky'oba weetaaze tulina abatrainers ab'enjawulo abasobola okubeera nga bakugaidinga mu byo. Isaawa eno bannaffe abawakanda mujjumbire trainings ez'olwokutaano ez'olwokuna mubeere nga mujja tubeere nga tuzikwasaganya. Ekirala tugenda tutandika mu movie production twalyetaaze bonna abantu abali committed oba abalyagadde babeere nga batusindikira okusaba kwabwe batubuulire n'obudde bwe balina day office kubanga wano tukola so tulina okukola ebintu ebyo tumukwasaganya mu budde bwe naye twalyagadde nnyo abalina office olwokutaano abo bazitubuulire kubanga tuyinza okukola shooting ez'enjawulo ez'amaanyi kuba tulina ebitundu bingi ebyokutambulamu. Ekirala kyatwalyogeddeko nti movie production omuntu yenna agiyina gituleetere tujja kugyetaaga. So wonna wojjira anaaba alina kyalina ng'aganze njagala kitunda tujja kutuula twogere tuwe ba director baffe ab'enjawulo bakiyitemu tulabe butya bwe tunaakibala ekyo tusobola okukigula. So omuntu yenna alina kyawandiise nga kirungi togaana kireeta tusobola okukigula bwe oyagala kiproducinga tujja kiproducinga. Musobola wemanga nina kinnina musobola okukigula ate nange nenkizannya. Tusobola okukigula ate ne mukimpa ne munenkizannya nawe n'olaba kyewakola butya bwe kivaamu ku screen ez'enjawulo. Mpozi kati mu kumaliriza nja kutumira famire yange yonna nene naye bo bwe balaba bamanya nti nze ndi wa famire ye nange ndi wa famire ye naye sijja kunokola. Mbaagala nnyo mikwano gyange mwenna kambasiibule mbaagalize emirembe tusinkana olundi. Alright, tweyanzege omukulu Shaban era nga ye CEO owa Wakanda Entertainment bwate bwalabise mu programu omuvubuka w'ekyeyo. So banange omulanga mugulidde mu bonna abeetaaga nti njagala kuzannya firimu simanya omubiri gunsuseeko like ebintu bya fitness omwami ono byonna abikola. Omwami ono inspirinze mendera abavubuka bangi olw'ebintu byakola tumulaba wano mu bintu ebyenjawulo so abadde bamulaba eyo bitya nsuubira obubaka mubufunye mubeere nga muyita ku namba z'essimu ze yabawadde bamugere ne ku bibanja ebya Facebook, Instagram, whatevers mujja kubanga mumufuna ate abawe byennyini bye mwetaaze babulidde bamulabireyo nga temumanyi byakola abantu nkimanyi gye muli muyina zisikitisi zammwe muyina kino nga temuyina wakutandikira omwami ono mube nga mukwatagana naye byonna mujja kubanga mufuna like nga mukwatagana wamu. Ndala kakisa kano okutumirako mikwano gyange mwenna abalaba omuvubuka w'ekyeyo abawangalira Dubai, Abu Dhabi, mwenna abawangalira mu UAE, Uganda,
Oman, Jordan, mwana buli omu gyali sisobola kubamenya nemba malayo mwe musinga mu kintu kino wama tufudde tote mujjoko mugende program eno eyina YouTube channel era eri ku YouTube eyitibwa omuvubuka w'ekyeyo genda osubscribinge bannange ojja kunyiga akapensa kali awo just subscribe buli omuvubuka buli kye tuteekayo ojja kubeera nga okifuna tuteekayo mba muyina ebintu services mwetaaga oba mainly abantu nga bano nga mubeetaaga naye nga temulina access tujja kubanga tuba batuusaako genda ku YouTube teekamu omuvubuka w'ekyeyo ojja kubeera olaba YouTube channel eno osubscribinge buli kimu kijja kubanga kitambula balabala naye nga tubagamba abatuteekamu ensimbi bannaffe aba Mariam Foundation Uganda nga bano bajja kuyamba ku muntu wa wansi yeetaagwa omwasirize yeetaagwa okumuyambako okwo so naawe osobola obbeereyo alina yonna ky'oyina osobola okuleeta ne tukwasaganyiriza wamu era ng'osobola okuyita ku namba y'essimu eri 055 4465563 ate nga neeyongera okubajjukiza gwe olina birthday olina baby shower olina wedding olina ki kwegamba ng'oyagala bifaananyi vidiyo bitya abanaffe aba Motion Empire byonna babikola so beekwateko era oyite ku namba y'essimu eyo ojja kubeera nga obafuna ate era ofune ne services ennungi programu yaffe bwetyo weerabisa omuvubuka w'ekyeyo akuume atakuumira mpeera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.